Tugende. Butelevu mbaniriza nnyo olwaleero okuba nti mukyatwegaseeko ku mukutu gwaffe guno gwa TMC Gano Mazima mu pulogulaamu ensiiti ebankadde. Era nkyali ne Haji Muhammad Kizito Kaloole n'olwaleero gwe tutudde naye. Era nga bingi bye tugenda okwogerako olwaleero oluvannyuma lw'ebyo bye tulaba mu ggwanga ebiriwo, obwavu bungi nnyo mu nsi yaffe bukudde ejjembe, kyokka ng'ate bo abakulembeze batutegeeza nti basobodde okukolerera ensi eno, era nkakati abantu bali bulungi nnyo. Luli baali balina obwavu bungi naye kakati basobola okukolerera olubuto lwabwe ne kaashi waabwe. So bingi kwebyo bye tugenda okuba nga tutunuulira n'ebirala ebyokwerinda ebigenda maaso mu ggwanga n'ebyobufuzi nga bwe bitambula. Kanyanirize Haji mangu mangu tulabike bwe tukwata ekyolwaleero. Nkwaniriza ku TMC Gano Mazima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam. Nkunja za TMC bananga batizi batugoberera mwebale nnyo kutugoberera mutuwabule twabagamba sifu tusinga wachi. Tuwaleza nukugira nga yugede mwusu vinga achitegira. Nibu kakome njo kateka ka asubro kumanya tiye uwa machinu chalichi. Chalichi. So banaye tuwebaziza tuwebaza nyo. Mwungero tugoberera mwungero tuwabula. Uwe wawo. Embeera gy'olaba mu ggwanga erimu obwavu buyitiridde, abantu batandise n'okwetundako ebyabwe mu ngeri ey'okwetaasa basobole okubeerawo. Kiki kivudde wa ng'ate ye pulezidenti atulaga nti ekonomi y'eggwanga etambula bulungi nnyo na buli kimu kyonna kiri mulaala tekirina kweraliikirira? Neyanziza neyanzige ntabanisaavu ekibuuzo kikulu nnyo. Kanyongere n'ekigaziya mutko yagamba nti weyajjira mukulembeze abantu bannayuganda baali bakolerera lubuto. Kati saawa eno kanzide ku kyoyogeddeko nti ikonomi etambula bulungi kitegeeza abantu bakolerera olubuto ne cash ne cash. Naye ogwo mulamwa munene nnyo ngenda gujabula bujabuzi. Omukulembeze w'eggwanga njagala muzzaayo eno message ye n'abaana abatuwuliza mujjukiza mbujjukiza nti bwamala okuba kabamba ng'ennaku z'omwezi mukaaga tale eshita n'akuba kibuga ng'ennaku z'omwezi musanvu olukuŋŋaana yaluteeka wa mukulu Bale we yali ekyemisana omwami oluvannyuma babakuba amasasi ku ssaza kubanga tiyababuulira nti eno meeting gye mbateeseemu ya bulabe ye yali abuula emmere ye nakuvaa kukola bintu bye n'agenda kukakananga basigadde nga saddaaka. Naye ku lunaku olwo nkakasa nti emmere gye yaliya si yagibawa. Yabasanga n'emmere yaabwe. Era naye yali abula emmere. Bw'afa okutuuka awo n'agenda e Budimbo Mbaluulu gye yasula tiyabawa mmere. Be bambuwa. Kuba teyalina ssente. Bw'afa okutuuka awo n'agira ne tumukwatako awo okuva ekyekumbi okugenda mpaka mu ddwaniro gye namuleka. Nze tulinawo omusajja we twatuuka yali muzeeyi yali musajja mukulu nga asinga nga mukulu ddala. Yatuwa chai. Yawa President Museveni chai. Nina ni mugani nange njale ndi bubi nange nawagama noyo mwana muweji. Chai. Si ya kulira sukari yoyo. Mwamusanga ne bali abantu. Kakati njagala jukiremu. Nze nga nzijukira tatange yene sitowa ye mwanyi. Neja jange yene sitowa ye mwanyi. Kati nga akule mwanyi. Na ye ekyekyalo kye watuuka muno okiraba. Yajjanga n'aleeta ekkutiya kale naga aleese ekkutiya 15 naye ekkutiya 15 nga zitwalibwa abantu babale olina ajja n'atwalako ekkutiya 5 oyitalina ssente yalinga mwavu atwalako 5 owatabi yabanga mwavu 25 oyo tatwala kkutiya somba busomi nga aleeta muki kati bana basajja bakibuuka abali nga abaamaanyi sula ati oleta ge kutiya ezaffe ezaabwe zijja special kutiya 10 10 ate ziba lwa babiri oba lwomu ogitegedde kakati kibuuka nga jalaga nti empaayo kutiya awo mpaayo 5 eggaali ebeeri awo neyijja nesibe kutiya dezi nasibe kutiya nyenje nasibe kutiya stoni yengage nabiyo tulibasibe kutiya nembo yasibe kutiya ate mwanyi tezijja mu store wa kitaffe ayo muruke ngenda bugenze butereevu wuyo yasibye eyatutte kutiya okuva ku store ya parking zalinze oyalinde muruke jya sula mpe kutiya muruke jireta ddi nti
Saturday ndi uwo namutika emoroka nya zaza bonsa buya tutewa biri mu kinana ya tutebita nawa kole muganda we abo bagamba bakoleranga ki olubuto olubuto abonganda baba akoleranga kya kakati kamwe kine chokulabirako nabachulira njagala tushituke tugende wafe sijagenda jesimani tukwate kutia lukumi nenga zilika kwa kukulizo njagala kumusiba nga mirundi bwe yamusiba akakadde nakalia nange njagala musibira bintu bibiri njisagala sente chinachi zibazijeke mikono ebiri ebibatu bino obayo obutadda mu afurume mbukulembeze tugende kutia lukumi bazetike tuzitike mwanyi bwe bazirete kutia lukumi kasite kutia lukumi mikono nga bajjako nga bateka mbuto nga sigaza bikugu oba yenga tuvoyere nga si president ekitegeeza menyawo kiri tebakoleranga ki mbuto kati lero lwe bakolerera mbuto bukulu wekateera isuzu kalakala agireta mpya ya mwanyi brand new abasajja tebalinangana za akaunti mabanka abamu ekintu kyosibye nga kinene omusajja akutemeka emiti agitwala ebiri yewabu bwe kitabo ekyo yaavaayo si president tugende maaso ekutiya teziri kubanga njagala ensi etegeere ekigambo kyeyogerako ekutiya lukumi tezikyawera kibuga ziri ludawa ewaffe kutiya kugaitatange yagulanga mwanyi ebedifudi yazitikanga nga nziraba wakwate tv wagundi yatikanga emoroka satu kayumba kewalabanga akafu ewachetelevinyes oyo yatemanga amabidde buli mwezi nga asobola omwenge ayina kasooli alima ebinyeebwa ayina emwanyi abo abantu ku kyalo ku buli kumi abatali basiraamu omukaga gwakolanga ebyo byemmenye mwanyi kasooli kuyiisa n'ebinyeebwa ku bantu kumi mukaga gwakolanga ki ebyo kati njagala tuddeyo mu ekyo kyokka kyokka nga temugenda nakumalira bantu bangi jjo kugenda wala ekyo tekikyasoboka kati ekitegeeza olwaleero abakulembeze babanga bajja bafwaza DEO bajjanga ne zipikup ebintu balondangamu na birondi saava fena olwaleero omuzadde amuttira omwana okulya fenewe enkotaki nakubya emiggo bayinza okutta lwa fene okitegeere nkitegeere kakati gwe bw'ogamba nti abantu baakoleranga lubuto si kituufu bw'ogamba nti abantu bali bulungi tebali bulungi bw'ogamba nti abantu bali bulungi olwaleero mpulidde abantu b'endowooza okuba obulungi ne bakwagala na gurupu banoonya lisikyo ewa pulezidenti Museveni basaba padoni y'amabanja naye bagagga abo ddala ekyo kati ekonomi egizaayo genda wano walaba nga balonda kabohe ono mwami Kateshomba weyawangula eriyoda tumwebaze nalaba ekivu ekisembayo abantu tebakikubereranga nga bagabira abakazi empale owakabina akalenda akakoma eri tamanyi gyatutte oba jjamuba yakugulu kumumwena eyingira atwala butwazi ki abantu bakuba mu ngalo oli agaba ki ezo empale okuzireta mu 75 mu sitensenye ekiboga ofiiraawo abataka bakuttira agaba ki nti mpala zigabira bantu bakyala awutofaawo kive ogabira otya abakazi kilasi ki gyogabiramu abantu okumugulira empale saava empale egula enusu 10 empale bagisuubuza enusu 9 daziini zempale 12 china zereetaawo 9 gw'omusajja takyasobola kugula mpale 2 mukazi we ali ku layini ya mpale
Chitulowoza anti bali bulungi nyo mu Western, tebali bulungi nabo. Mwemuja na mulowoza anti aba Western bachi. Balu bali bulungi. Empali yaziwa beruwero. Mhm. Eti yaziwa beruwero. Yaziwa bawa. Kabuhe. Tefunanga ku lutalo. Ozitegete wava bakabwo wavoyo mwami ono Elioda. Elioda abo nabali bavu temuli kantu political gundi yebalesi. Elioda te ayinachi. Eliya basaje bakalemani bamuhereza. Bamulangira utekeko ono kaijuka eh baka muntu baka bebali abagagga nabasajja abagagga benyinyiba baji basajja bala baba biye kwaso bahaji mabuye baka kobogo bakaka bate mama toke ngota bitano enkote 12 ebintu biye kugamba savo te wali abinyumiza nakugamba mugago no umu ndeba dodo viko muganda wanguyu ewa mkuru we ona yamenye chacha owa mkuru we tatange yatemanga we ko talusambulu kaka nga doda alisomba kenko tabina naze tika kumtozi yes. Kwa kumatoka nze na mosa sulanga tata yampaga sene nga mazo kutema na awadi sabantu na oluvanyuma na kwa sene ogendo kola chi ozito alayo nozi batwalira wachali wojo kunuruze dodo viko hiyo mkuru we achali nengo ta 5 ainza nokwa ne 10 yazi mara twaina nga bachala banamulindo waliye chibuka enko tabina tashula na chibuga ashula waka uwe kubaka te amalala gali wo mtu ate bekota ebitano ati yapangi sawa echibogo tacha ya yeli bajaruna batusa buli mtu ye naba bantu bali bagagga kakati obuzibu buvawa ebensi echuse ebintu bena bena byageta politiko okuli memwani politiko sala bakosa ava mtu ayigiriza kuli memwani kachinde na kuzina ne katikira jikwati eh kati ati abantu bale madde ni abantu basaba saja tebante fetata fya shulanga yadi wanuna akulega umutia temanga muteme kwa kuitanga yadi nasi mechinya wano nasi mana wali na gushura na damu nako kula kwati tako kolera square echo chiwende gwingo shura mutingo kula chi ngoge e kubo ruto nyango kilira ngokula mwani ngokula chi ngokoma ngo simba kati bagala naziga bila license Na olida nebi ntuno vya tukendo kusubula bagenda bijanga kwa msoro kusinzira mkilo bobo lese gomesi ne jacket tugezene yowa boda boda jabu kwa vazi sura kuminzani yebeji wa kugereka na kugamba savwa ntio mvubu kayena wabu msajja kastari yaga la nyevi ronji na haba chalanga kubata denga takola aino guba government ya fe mvubuka agwa mu kitiicho ebirungi ebyagala nya tetekola egera kumaliza nga ekoze eki msenga aga basajja bakozi baliwa bayanye government yagamba bakozi baliwa bakozi bano ba beyalonza abapya abavudi banabanja akati abo sibo tuogera ku fwe bakitafe ti yamanya ko minister kunulatia ate nga mwagazaki minister ti yajja ko chibogensi de kungana yavuga nga bozi kudda mukinga na minister zimuka mu makage bakalima olwalero LC5 aja yeti banange sad yeti se kasori abantu bachana program twanula kasori nagenda tumuteka mu ne tumuteka mu chiyungu addako kwa season yakola chi owo kudda ko kusema kakati ne mulinda kasori nga mwaga LC5 emulete mwaga la MP amkolechi amlete amlete abo nabo naba MP twogera ko kubya simanyi parish model farm ebi byatuse wa mwana kati parish model farm chichi simanyi nange parish model farm ebintu byo nokugeza sabingi president bana Uganda yabajja ke HT yabajja ke jiko naba we HT yo baya bantu ala ko HT yo yabajja ke HT yo naba we jiko batikelole yo musenyi Mino kafero biya yemba. Olole nyo limba lwa kafero. Nja kalombuli. Palisi modo kugunyumiza ako chi. Ekintu kiri kimu government kye inango kola yakola ngechi. Kuno nya katale. Ye coffee marketing board. Fenga tuli maba ina maamani. Abantu bonna bana bajja bazunga kuba masimu. Omuntu kube simu ku radio bulo bikolwa. Biafu dese girinya. Anti bulo bikolwa. Okay. Nega abo bonna tebalize. Sinesi yalinga bwekolachi bweyalina bweyalina twalinga coffee marketing board ngekola mulimo kwayo eyo yalinga ye ya kitange
yajajjawo kubanga emwanyi ezaagera mukufu marketing board zaavangawa mubyalo zaavanga mubyalo obwavu bwolaba olwaliro buli mubyalo twalinanga baitanga obutale bwobubuulu ewaffe lwamataka abeerangawo lwakubiri musajja jja n'abakazi bana abaana abiri abapakasi kumi nayingira akatale gomesi bukweso mizibiki okitegedde mmwe kati zammwe ezisoma zikatema mbidde zirima essente nezisigala mu ki mubantu n'obwavu gwe bamuula olwaleero ekikwewunsa saava katona ennyo waliwo omukyala mukwano gwange yalina edduuka opposite nga kyamutawa mbangenda okuyitawo nga ajjamu amasa nimubuuza kiki nanga munendeka kunza obadde ki nangamba naleeta akajanja nemba omusajja nemubabubi netugenda e China nangulira edduuka nangulira ebintu natikka ebintu miliyoni 5 netubiyingiza edduuka nasasula omwaka edduuka kati guno omwezi nimugwakuna bamanya emyezi ebiri nakatunda miliyoni 8 bukyanga nyingira dduuka lino kantwala ebintu mu sitoowa anambuulize eyo tavudde mu dduuka kubanga talina byakolaki byatunda teriyagula saapo abagaga boola babaziranda kuruza bwe ziwere 12 Saturday si lwaleero ziri mwenda batandise obbawa package ezimu genda ononye kasente anti lwalibwe naabasiibula n'amuwa itemu ya miliyoni 3 omwana nakkirira gyakkiridde kugiyiribwa namugaha muzeeyi nafuna eyesalo nafuna amuweemu ekito nagana muzeeyi bintu biganyi kati gwe nina agabeemu n'omwana nayiya nayiya mukaa twongereyo abiri kati omwana agandi bwe naava kuno nyinza obutakola ki leeteemu ekitundu omugaga n'asigala munandi kuluuza mu dduuka lye ng'atunza itemu ya miliyoni 1.5 kutongeza kitegeera fe abagoberezi b'ensonga tukikola ki tukimanya nawaako omwana 5 oba 10 n'akwateemu ekitundu n'awaaka ab'omu dduuka n'ateeka amafuta munandi kuluuza n'ayingira supermarket noga nti omugagga bamala ogera okulanga akasero kayingira landi kuluuza naye nga alidde profit ye alidde capital ye kyova olaba nti emirimu kijja kugenda kikola ki kati gavumenti okutakisinga abantu bwetyo talina mulimu ye muvubuka oli muvubuka omukwanya atayagala kukola kati ali ku nte tagiwadde biwata tagiwadde mazzi eva mu liita 2 egamuwadde akomyewo mungu amutaasizza esesemeyo half liita abagala mugyongere banaginyige nyo ekibeera ekyo fe twagala mata ajja kumaliza ennyanta agikutudde okitegeera kakati gwe byoyogerako omusolo na buli kintu kyonna kye tuliko olwaleero gavumenti erina okuddayo ku drawing board eyiyize abantu ebyokkola butale uganda teyagala kuyiyiza abantu byakkola abantu ebyokkola kasendetekawo obutale abantu bajja kulwanira butale yes abantu benyininyini beerera bainvesite bakendeerezeeko ddala balinawo ekintu kina basinga obuli ti bakitunula kumpi tetwagala bainvesita abutumaki bainvesita bongera ggwanga kubeera bubi yes tulina omuntu asinga okulima emmwanyi olwaleero mu Germany mu Afrika yasinga okulima emmwanyi si mu Uganda mu Afrika naye emmwanyi ezo bwajja n'agirima emubende ayinza okulima emmwanyi za sizoni za miliyoni dola 2 okitegedde n'azitika n'azitwalawa ewaabwe n'atunda emiliyoni za dola 20 n'akwatako akakadde kamu n'akazza buli mwana n'alyako 15 15 tezijja na wano wante tuzifunako nezikkirirawa emubende n'abalayiningisa 10 ezeesi n'abaloni n'abawa leeta jjajjaawo leeta kitaawo aidede kaadi zikuba ebifaananyi ayagala emitwalo egyo ne babikujjako ne DNA bayinza ogitwala bakuwa emitwalo emeka 5 eggwanga okubeera obulungi coffee marketing board bweyatundanga emwanyi za dola miliyoni 2 ezze miliyoni 19 na kitundu nga batakisinzeko emitwalo aga esente ziddamu ekonomi amini bwe yakyakalira wokkaawo nga aliisa buti dola singi 7 dola ya uganda yali kunusumeka 7
one of the best economy mu Uganda tobawe yali yani kati banaba wabula benda basimanyi planning authority bani bonna ba adviser mbyenfuna nachi Museveni bamuwabula kine gabo wabula omuntu oyinza okuddawo nojjawo cooperative bank nojjawo commercial bank noleta kwenye commercial bank East African Community. What dala mukute East African Community? East African Development Bank weri. Ezo bank zitandika mu nkaga munana nga zabachi. Zaba na Uganda. E bank ojula ko maso banka noza yesoka ne Bank of Uganda okubera wano. Yesoka wo. Nga banka ya bana Uganda bateka sente zabo yaina branch kumpi ebikumi bibiri kuanga lyonna. Cooperative Bank. Sabiranga musende za abalimi nga nadivati yayo saja emba de butsi akutta omuggo ne manvuli yali nga advertisement yaki yayo katoina komaso bank oweze Kenya komaso bank tuiza government ino za ati abewangereta bajja kuleka sokendi saba neiba Kenya komaso bank esobolete yo kuba mu Uganda nge wabwe teliyo aka ibereti jiri ibereta mu Uganda ngatekwe komaso bank yote kolachi atolinga mupangisa Sendezo na wazikola wazitua. First of all mupangisa kukwe. Gwe nanyi natapangisho kuzeji. Ole mele duwa. Ya vila wati. Kasobula kubawa na iwe pale nyo. Kati mapata sula kubela uo. Ogena kubela za wati ya CEO. Savwa. Titikisubuka. Kati minu mtu ogena kwa ye msaji ata kola agendo kola ji. Mkuwasi. Olalo si Friday. Is it Saturday. Oina program yola lo jogena ko mujimani ndi wana kubyange sina bakubanye na biddako naye ko kwaje miyaka ejafa kwaje miyaka jonga saa weno mafundikira byenkola abuzo bangenda balala obanda karudda wa wensa nyukiro bulambogati ya embale wasanyusa novuga no nagamba bavukuko rwalero kamba gamba rwalero kino ka steke ku temu bagati abavuka basingo rwalero bato mewendika Chigambo cha Luganda ni baje kitegeera. Kizitoa. Kanchi babuulira lwaki batomerwe. Bamba shimira ne dagala. Olede batomerwe ni kalwaki. Teri mwavu abera functional. Ne mutawanya abana bafere mutawanya abana bafere tulanya abana bafere opoza te wai wala zewa na kakati of zotia. Ngabo yagenze bwakola ki? Wali. Savu mtu unota wanya kati abavuka babata wanya abavuke yabata wanya abana baba nabwe esimu evuke yangu kusingane kusera toni teddako paka mando mayi wati sera to bachala yeri yomo kondomi wo wanyoko abategeza biru yapo kasera de saa wenu ejitune 10 yono ko bana chifu mugenda kutula mwao munyomo kachayi tena kama timugenda kuumulira yo kachai ka kumeza mukomawo chikumi muchisigala echadon atengo rusto musiwu dina buluja chai munyo dede kaya pande 50 only kati zizino zikole muchi ojitegete kati eyo ikono mje mulaga yeliyo bulungi mfo ikono meliyo bulungi ne bakosabe omunayu ye chenyanja mwezi nomuletira mukenye engege ngege ono chibala mwengege na bantu batano mukage ngege nojiruma nojikulira mwezi Ni ekonomi nungi bantu bakeranga bokezo ndabo za mwagala chi. Tichita kisa kubuza mwagala chi mugenda kuliachi. Fwe bibuzo chitafu bya tubuzanga. Nate kaone teka rumunda bakombuze egwe. Ochitege kati ekonomi je mugera ko teriwo ekonomi si nungi. Chotegeza to kugwa kwebyemfuna byegwanga lya fwe byebimu kubidobo nkonyeza ne byokwelebya byegwa. Bya bufuzi yes of course. Sava omuntu yenna eliyaba lwarubutu naayita unaalya kino kulaba nga asurvivinze naddako naga naye bwe lulina twala katono nkaliridde wiki naye bwe situkira mu TV eyo leero ku luno yinza okumala omwezi olwo yamaze okumera agumye yes abaana bonna bababeera mu nankani kati olaba nti obubbi bwalingawo naye nga buli ku maximum entono Ruwache wabanga ku maximum entono babira nga muzala abagaga bagira ndi bazenye zala mtu nga atasendeza nga zala ya muri nyanga mwingi kati bano bano bachifesi bamanyo kupanga bugu notwala ye miliyoni yotedda
Kati kifesa bakubye mitwala bakubye milioni namenye diro na wakopa deni twala 5.5 tubayiza kenda kumenya muchi ne kati atude kumwala tanalia oyaga tuyagala ise okobere nti oli WFSF sitagala kumanya chayagala kumanya ina chimunsawo era abadde watia kati mbono lweberebi security tenza kuba nunji kubanga osurvivingira kuchi security survivingira kustepnesi ya nsawo ya muntu teri ajja kufutuka nga badde afunya kakaddeke atoli amukubira simu jatu tukwakula akasimu olusa yinza kutagenda yo agasire ndi nenda ko mchalo nenda ko mchalo ina mulimba lima namanya tuti yatuvwamu ninga yako zichi amivuddeko eh kwa baba saraga kunti awali wali wakalimu nafuna akalimu kati nkola tugeri tukoli bachi face banji ule bafuna akalimu na aleta bade ni bakola ne munyumya ngali kwa wapota naga ah mwana zikasta wali mfuna uje kwa cheche misana achilia atire ifisa uno gumwesatu kati economy yegwanga jimwogera kuteriwo economy yegwanga joyogera ko ngabasajja bagagga balomba salere bamusanga ekulu ebamute limenge kapeka yavude ne ekulu kati yabagame no bagamba tebadda yo kusasulira muntu yenda hoteli ezo sente si yabadaje sasula sente zizo sabana anga linya bode ya mafuta ache ochitege kakati au nogende gulu ogenze kusaba no mutaimenge kapeka ogenze kusaba no mulumbe kasese ogenze kusaba no mulumba kusereni wano ogenze kusaba ifite tuchimanya koti omuntu omusajja atambula asaba kamilioni bali wano basabiriza babebe basabye omukuno omulembe gwe jagala ombulire nti omuntu gundi yasaba ku bote tu okujako kumusasula omuntu yekka gwe nalaba ku bote gwe yawe motoka yali duleva we kumacha baki iranga baina kibalaka kubanga bote ye duleva we banyanga wa muchayi niyake no kuveri kwati ngalaba omusajja tulude kwete yatula unamgamba teka wana katebe chichi wina buzibuchi nkulabye tolichi tole misanyufu tole misanyufu hatu gira kutamu namga mzee nti wati siri misanyufu e wafe mchikanze singo kuko bulungi mvuga president yobute ilaba manini nibi ntubichi nenji nibu luchibansa basi sobula chimaliliza kati wali na chibangambi kati ndi ya wichi ntu ichu chindumi yachi omotuwa ya itita umangwa wa minister of cooperative wali kanyomozi oyu pamuwele utata trakita ichume chikubaka souli na mga gendo mitekewa familia yemele kuchi gulonji ya gulina labako niba chitafe nti asabe wani first of all nabia afuse basi kango kubaba afu ee batata afu baba bezanga u mkwakasa yes goyogramu nabia afuse ya rimu gaga kulusi mpanga bamu hitabu isi mkcca amini ya mwado wa meya ababuza mwina chizibuchi kasasiro mwata mwama doku nonyeleza kasasiro hawa watu ya ndiye mimoro kwa vili jamani nga mwamu kwa safayo nga leti mwaka zibai tangeza kuka zai wanga zami wanga wakaliga kasasiro wakaliga ura bao kukatele kaba pete dani ya ako zamo changa pocha netambula ya dali mwama za gafana gatia ni uru wale miaka okuva kwa amini miaka ana na umusobyo tuchatika kasasiro kutipa nga amini wasabu mwena yalete muruka ezo cha kasasiro yeru wachimu kasasiro afu kensonga nga mulimosi kuba kasasiro is a business nakona da kuprojekti yu nenji wanunga gumu na hini mbila disappointed kakasasiro alimua amanda egwanga Uganda tini za kende za kufumba bwina kuliongela kufumba atemi tibu na kujikola chi jiongela kutemo jiongela kutiji chari na yu tuina kwa simba mirada nienkula gundi ya ngeneji bala kuru ngeneji wala mga mkwa nukwa ni mga ndo manyinti mfamu ya vivyo ndabiyo ndabiyo siga doko la kati kenda e China ya mbo zanti ni mga e China bini vyo majibili bikindo baka sasiro yu bimufule bimugoye bimukole chi bimukaze bimufule ilianda luwachi kesi sezi kakasasiro mli unako wa ekitezi ngalimu amanda gali solo kufumbiza na tuchaje na manda wajude no baina ne jibaina okuteke wala duacha jula kasasiro oyu tumufumbisa kasasira akora amanda ge sigiri lwachi kavumete da mwecho chokka
Kuleka sasa sudu mjemuji. Wati baini hapa wama gezi hako. Uwegali. Neka temisigo mwenye tikasta. Abantu. Government ya inakira mkezi na igama. Tio mtu wakira mpali meti. Akadi. Tuwakira mtu wakenze kumuli na mpali meti. Ujitake. Taina musala. Volunteer. Teri akira kusura mbuwe mupi. Tuwakira mtu wakira. Teri musala. Ngati fundikira. Bola bamu ebintu Uganda yasasanyiza kakati obuwumbi busatu gulambo kugenda mwole so gwo ogwabadde ku wakati tuli kulaini ya byanfuna bye tutunulidde olwaleero. Esente ezo osuubira tuyina kye tunajja mu mwole so gwe Dubai ogwo 2020 Expo. Watote yoji. Mataga na galato amataga president. Akatulina lubaita. Tuyina gabaita nido. SMA. Tena muzungu ayinza kuwa mwana we mataga lato. President gaga nakubira naka. Tikisoboka. Ejo kubi abantu banaki batategedde. Dubai yasisa abantu obuwongo. Iyi abantu tebula babiyayo. Si kutwala yo byamu. Okeze bokatale ki? Otutte mata. Ekintu kyo tusobola okuvuga lina aba basajja government demo agriculture batwale mwali bajetaga banyonyokawa. Entanga uzi bajakala nnyo. Obayigirizo kulya chapati n'ebijanjalo. Chiwanda bino bya kula kuwa. Mubayigirize chapa debi janja bitambula bulungi nnyo. Aba bawara bo bajja chikwa. Pacha pati meri meri yawe ingana imere kola ki? Nsinga. Esoka. Ntanga uzi njogeddeko ebinzali obutunguru. Ebi ebintu ko byo inokola chiva kula to. Webu zabuzo kenda kwen ogera kufukanya tena na wa SMA. Lato ba mtadde no kapale tini ba mwalirira kaka nanga kaba chikuyo. I have a bad way. Sebo kali Dubai. Sika kasadi kali Dubai. Kustore ya Uganda ya nini. Sapa. Tepa kutoyogira mingu vina kuwa. So kawete kile sato wako. I'm a photographer. I've edited different pictures for the last 15 years. Natunuli dechipana nchidi. Not Photoshop. Nenchiraba in different angles. Even in video. Toso wala ku assembling chipana nimo video. Kati yonso vile ninyo. Toiza kuata chini chifanaga na moja na chokolati. Biengo wende febi tu bitu itaka bongo ya wali. Tu ina kasuiti banana kano baka itabate kandizi. Ebi bi okapi okapi ebi ebi. Mostly na kutoa lagu ni kutoa gano live ku. Bari bade basu muri zita zoom. Mwata seko zoom za maziki. Na zoo eziri. Kumbaga na checho. Eche chini chokolati. Baga isiza kawa mfana ni. Aha. Kuwa ambile. Kakati tuwa ambile hawa investor. Na wende baka signinga a billion. Mwenda. Waliwo msajja, waliwo company je bagenda okuwomule munne company edina dormant account bagirese yegenda okugula ebintu. Ekyasinze okunneewunyisa mu speech ya president nagiddinganya emirundi gyonna. Ntegeere kiki yabadde anoonya Dubai gye yamaze ennaku ezo zonna. Ng'abategeezezza nti Uganda erina omukago n'eggwanga erya America gwe twakola mu mwaka gwa 98 nga Bill Clinton yazze wano. Yes. Naga nti ebintu ebyo batusaba ebintu bingi kati mujje muli meka tubawaka tani abantu ba wano tebetagisa kuleta investor yana wakulima tusobola okulima kati echo emwali yagenda twabera nga feba second world produce of coffee miaka jona nga tuli misaka simu tiwali ya tractor second to Brazil yes emiaka jona Vietnam ne jawab ne tukuba penalty ngitunula bitukola ki Bietukola regele bipa kati yoko bili. Kati gomboli lotia, tutuwa graba vesa majibali meka sukari indizi. Sukari indizi, tusobola mulimanga, tutuina na trakita. Sechitegeza mu export, tutuina cha tugenda kujayo. Tugenda kujayo oji. Kujia ko bombardia je, tuwa tunze. Ata bombardia tagenda kukola, kukenda kufuga nyanani. Na kato inza genda kutuwa la, unanga tukutuwa la mate. Bazu de ya katala wana wafiba kole layo nye wajagenda anga wali nye bombardia. Eche sewo mtu kutuwa we mire monsambu mwe tanu. Notari kuku exporting ayo baba house girl. First of all, chuo kupili. Yakoze mistake. Yali wali na baba leta na batembuli inga wali. Kwa tu nemi tuwa lejiwe reena. Okubu kile bintu betamaza kuplani ingila. Chibi nyo. Investor no mulaba. Gubaga mbukuji. Gubali wade takeri yoko zimba hotel. Oyo mula angila.
Oyo musajja yajja wano ngaze kulaba ku mpologoma. Kati abagezigezi bagamba President Museveni tulina omugagga ali wano. Ne bamuyingiza ku mmeeza. Okukakana bamukubye akama, bamukubye akama, bamukubye akama, azimbe ki? Hoteli. Bagenda okukola space studies ku airport nga tewali bantu. Olaba ttaka ly'abasajja bala kusaba kuyina olaba. Abasajja bajulikula. Era kwe nalimanyi nti omukaka kwange kubukoze ki? Tulitunda emirundi mukaaga eza ddoola. Ekyapa nze nakirina. Nenkyetika nekitwale wa Captain Mike Mukula nga yalitunda. Nenkima abasajja ba invest entebe nze kenyini mu mmotoka ya Captain Mike Mukula. Twagenda mmotoka nnya. Nenteeka omugagga mu mmotoka. Tetwasibira mu woteri yasooka toka mu kusooka mu tutwale ku ttaka. Nitumuteeka ku ttaka ku ssaawa ya Queen. Ne balitambula ne balyetwamalawo essaawa ezi. N'atambula n'ambuuza woteri kigundi ki supermarket endala. Weri nene eri wali ne mukulembera nga tutambuza bigere. Tugenda mu Shoprite eyo iri awansi gye baggaddewo ne tugiberamu n'akulamu akantu ntutwa ne ntula paaka n'atambula yamaliza bagenda kulya dina na Mukula teyagula yagambye there is no business here lwaki yatunula abantu abayingira wali mu Shoprite ekyensira saafa tuli mabega nnyo ebintu byonna byendalaba nga ndi mu filimu. Nze Shoprite ne njiraba ki saja bateka ki sente omusajja gati wali mulimu enegenda kugala investor bwetuli na ye ne group ye these people they are going to cross soon they are making loss agamba bano mubala abantu abakola ki nateeka wali abantu mubala abantu abali ku tiro abayimiridde okukola ki okusasula ebyo nafe tubikola ki tetubibala era yagamba Mike there is no business. Ichi chenjo gira kwa Mike Mulamu. Nzira itaba invest kubadja wa. Nibuero. Kuyo msaji yajyo kuzimbe yu hoteli jimuwa mwole etela. Chichi kama chia magamba. Kakati ba investor mwole eta. Okujangwa mwolese ya agendo kwa tu alire mwanyi yo. Gwomuta kitikenga kwa solo. Ojitake. Agendo kusasua. Aha. E yume yensuwe singo wabu unji. Uganda jie kwa zi. Kutunula msolo. Wewa. Wanje tusobola kusuka ono olwaleero nsaba tuwumuliremu wano paka ate n'omulundi okulala gwe tunaddingana. Tubadde tutunuulira ebyenfuna by'eggwanga n'obwavu obufumbekedde obungi ennyo mu bantu, nga kakati kumpi lwafuuka luyimba buli muntu ajja okwogera lwasalawo okubeera nga abuulirirako abantu bakole. Nyongera okukubiriza abavubuka bannange nti mugende mukole muve mu betting n'ebirala ebiringa ebyo n'okunyumya ku ssente z'abagagga ezitali zammwe kubanga z'onyumyako ziri mu nsawo y'oli muve mu kulaba obuzannyo bwe baasasulira edda ku TV. Ngate gwetwa ali mu kubulaba oli mu jisasulira bulabirako byolabye olwaleero ne byowulidde bigambo byaffe era nsaba Mukama Katonda atusinkanye omulundi omulala programu ensite bankadde ne Haji Kizito bwe tubadde olwaleero abeera safa kanzi.